Omwana ayimba akayimba n'ogamba ddala ayimba ayiga ya ayimba ategeeza nayimba suga suga wange kati nno abasajja babayita basuga abakyala munnange mubamenyekera omukyala ngadda ku musajja ng'agamba suga suga wange naye nga omusajja gwe bayita suga muddugavu ng'entobo y'omuzindaalo ennyindo yange jaketi nga bamiti nga mutogo wamagobe batange ngetozo mu uganda nga yena atunulanga ekizibu kijjidde bannayuganda ekitavaawo suga suga wange abakyala batuwaana abakyala omukyala ogenda luya ng'agamba ti bannange Katonda yampa nice guy. No gabaji. Oli omusajja ali nice and lovely. No gaba bannange. Kanswame ku mubami w'omusajja ono. Mocha mba omukyalo ono. Nice and lovely. Agenda okuvayo mama. Agenda okuvayo. Nga mude. Alinga gwe basokolamu ebyenda. Amaaso gamuguddemu alinga yafuna accident. Ng'omumwa gwamuddugala. Yenna nga alinga olubaawo. Olubaawo lubatadde ku kofini. Ng'atunulanga olugirwe dwe luzira. Bannange. Abakyala mutuwaana. Kati abakyala mubamu luoga mukyala nagamba bannange omwagalwa kamuswiti wange aluwa switi wange mama aluwa neogamba nolindirya switi omulabe kati munange switi agenda okuva nga olwa ddala omusajja alinga switi ogenda okulaba edda omusajja obeeta kuba wana switi ngaera ddala switi ngaera mumpinga akaswiti k'ekikumi nga mutiringa akaswiti ke banoonye ng'omusajja ono alinga akaveera ke bajja ku switi ngaera kaswiti yeveera abaye muli mutya olunaku lwagenze lutya mweyagala babaagala babalabawo muli mutya bannange nze omanyi bwe mbalabako nsanyuka bane kambuzeeko bamemba ba paliamenti ababba ku nnyama y'abaganda bammwe omanyi nti abaana babbanga ennyama y'abaganda baabwe kati sibanyumizanga manyi batuteranga emmere ku lujjuliro bati kati bateeka emmere ne bakuliranya muganda ne muganda bamulinaanya ne babuteeramu ekifiina ne bakuteeramu ekifi naye ng'ekyono muganda wo kinene kati obanga ano naye ekitole ky'ettooke etaana n'ogifuwa bwefu n'okwata ekitole n'okwata ekifi ky'ono wakikwatanga ekifi ky'ennyama naye sibanyumizangako munnange twabbanga ennyama ne tugamba esitoesi wandi yange ani ajjeemu ennyama kati munnange lumu kati muganda wange agira ati esitaala ezikira ne ngamba etaala kezikidde ekifi kyange bakinona ngenda okukwata musowaani nti ngenda okulya omukono nga gunonya ekifi nengukwata be ne bakoleeza etaala nga nkunyezeza bagenda okoleeza etaala nga taata yabadde atwala ekifi kyange nga taata yabadde kakati nakwata omukono nga ti omukono guno muganda wange nga talina mukono mugumu nga mulawo muganda wange engalo ze nga singumu nga bugerebwa ngenda okwaja basi nga yosole nangamba gwe okumanya bannage tewali ateekaza omubbi yeekaza aja basi mukwata omukono yali ajjamu ekifi ne mukwata omukono bazaake ettaala nga akwali nangamba gwe okwata kitaawo okwata kitaawo omukono kakati maama omanyi bapapa tebatawuluza entalo nga maama abuza gwe bwaguno okwata kitaawo omukono naedda mami abadde atwala ennyama yange wakitaawo ennyama sebo era nenzira ennyama nenjiwata ate no nagira negumba nalinula abazadde bannange kyembagalako kiri ate nno omanyi ku lujjuliro omanyi bwe kati banabaana baka kati tebanyumiddwa lujjuliro olujjuliro lwedda baatu mwatuulanga muti kati nga mwenna mutuula bulungi naye nga kasita otuula n'ogira bwoti abazadde bedda baali bagezi nga tolya ng'osimbye mukono era mukimanyi eyo wammwe tolya mwana ng'osimbye mukono dyanga oli bwoti afazaali kola bwoti tovaawo naye nga tosimbye omanyi kibaali batangira bakibalamu ti omwana senga aba alya emmere ng'asimbye obukolo bwati ayinza okuba atwala ettooke ne limwokya kati mukwokya bw'ayaayaana ennyo emabegawo ayinza okuta nagirabe okitegeera kati mukutira oluusi ettaala eriwo ezikira oluusi ayononye mukagononye olujjuliro kati kibaagadi omukono kyebaakolanga omanyi essowaani y'emmere yabeeranga wano bataata baffe dda bamaama baffe nga wano bateekawo bitoli by'amatooke ebyokya kati weesimbyanga omukono tebakayananga naawe nga bakutema bwe pa ng'ogenda mu kitole kyono nga pa okuba mwe ogenda
Bananga abazadde, abazadde we mbagali yao. Abazadde benda banange bali bagezi. Ati kye mbagala kabazadde benda bakugiranga abaana bawa rusitama ku masiga. Bwetemu kimanyimu abaana mwa baliyo tebabagana endango muyo mwana asitama ku masiga. Ani. Baine teka abazadde bano manyi. Abazadde benda sibe bakakati. Abaka katibawo mudda abaana na yabedda tebawe mulanga bana yamugamanga twatula kusiga bo mwana omwala bwatula kusiga yimpa watu wavuwa omaiti wali ayete mutsiti wali agala bumpi teri abwagala kati era yaberanga ono abaona bawana ngabage era bwatula tatula kusiga noma kibali ngabatangira bakibala mutu omwana omwana omwala bwasitama kusiga bwati enkuzi bafungisa zinzo zibako kulirwo butulika wachaka lione kavako ne kagwa muliso eri abuganda bali bagezi ngomwana mama ya lokaloka era munanga abazadde mu batuterereza ngabazadde bagamba omanyishi bakoranga abazadde ufe wafe mucharu bagamanga we okunku mu lokumanya okora susu mucharu omwana omulenzi kusanga ngo okora susu ngo yimiride ngachiboko ngachiboko omanyishi bageniyaga bayagala omanyimutu bo okunku munango yimiride bucha mani omukwata kati baya garango kumuleko wabo kukumula boti nga to yimiride mengo tayo nebo kukumula ngo yimiride mengo jikwata kati olaba abana we osa abana bwakula ngo abada kukumula nga yimiride abera kwata mengo bwakula menga agendo kula bwati nga mengo yewese buli wetu kende ngogero kula banga omwana mukundu nenge mengo yeweza Manyaba zati chembagara ko vakuba abazadde bakakati ho abazadde bakakati abazadde waluwo muzadde gwemmanyi muzadde ayina omwana we muzadde ono muzadde mukyala ayambala akagoya bamba ayambala bumpi kati mukwambala bumpi atatula katebe kana karound nga sitamiriza ino bwayoze ebintu kati manyaba abazadde banabo kampala bakakati bononyi amuzadde munayo zogwemmanyi yali atudde bwati kati akagoye kapi bwe atula ne kesika akana ne kamugama mami wali yashfa mafuta yamafuta ganya gechala ngirete ngiwa kuchisani kinza kinza kocha mchaliwo bwe Ladies and gentlemen, basaba na banyabo, gura po TV yenu, watu ndi sawe yenu, orada ku animoro, Afrika ni jagwa, mushaka, ya kati kwa sangoni ni wapabu no, aja basi ni mamane mateka kusi, selekta magamberi, nya! Nabaru presenter, chocolate boy, expert, the king of jungle, nagame ndiza legend, ambassador wa kabanga drinki, nagame siri mufwandi, wasigadje teka wo, mkwaru kwa fisogoro kungu vera ku tiktoko yangi, no wandika museko mseko, bikukuju ku tiktoko mbofuna. Atenji na tiktoke, pita yu wandika mbi wandisi bikukuju, mbofuna ira. Munanga nituwela mbele YouTube na weje ndi, YouTube wandika bikukuju, reality show, mbofuna. Katukwaru kwa tuwela tino mbele abu naku kumande, uroku vini, uroku sato, uroku na.